Abantu ba Kabaka ku mwalo gwe Katosi n'ebitundu ebiriranyeewo ebisangibwa mu ggombolola y'Entenjeru mu disitulikiti y'e Mukono bakedde kweyiwa mu bungi ewaakubiddwa olusiisira lw'ebyobulamu nga luno luteekeddwawo Obwakabaka bwa Buganda okusobola okutaasa abantu be endwadde ezibatawaanya. Okusinziira ku Dr. Merabu Nalumu ng'ono akolera mu kitundu kino agamba abantu ba Beene ekisinga okubasumbula bwe butekkirizaamu nti balina endwadde ezibatawaanya nga siriimu, omusujja gw'ensiri wamu n'endala nga bangi bagaana okugenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Oba bakyala oba abaami bowegatta nabo bonna wejjanjabi sayikole yonna yobeera nabo wofuna wobeera nabo wegatta nabo etaaga okole ki wofuna obawe obujjanjabi. Naye bwobanga gwe ofunye STDs oba STIs ofunye obulwadde obwo n'owejjanjaba ng'omuntu omu ate n'oddayo n'owebaka n'omukyala wo oba n'owebaka n'omwami wo era oddamu n'ofuna ekirwadde alinga oyozeza olugoye n'etukula ate n'oddamu n'oyanika mu ttaka era tesobola okola ki okuwona. Ssekiboobo Elijah Bwogere Lubanga Mulembya wano wasabidde abantu bomu kitundu kino okendeza okukozesa omwenge nga kino kye kimu ekiviiriddeko ekitundu kye Katosi okutawanyizibwa endwadde nga siriimu. Erinto lisinza okuleeta okusaasaanya akawuka ka mukenenya kwekunywa omwenge n'ebulagalalagala neweeragira kyogenda okukola badde ekubirira abaana baffe bano nti mukenenya ekirwadde ekyangu ky'okwewala kubanga mukenenya tebasobolamu okutegera mazzi okuganywa nga tamanyi. Ye omwami wa Kabaka amulamulirako eggombolola y'Entenjeru n'afubambi Richard Ssekaggya agamba kino ekikolwa kiraga obwagazi Kabaka bw'alina eri abantu be ab'e Katosi. Omukisa ogwantu erekuba obujjanjabwa ku bwereere Beene Kabaka waffe beeyanzenge simanyi oba waliwo enkizo ey'enjawulo Beene yaakajja e Katosi emirundi ebiri egy'omutiriŋŋanwa mu lusiisira luno olw'ebyobulamu abantu ba Kabaka baguze emijoozi era ng'essomo lya St. Mary's Primary liguze gy'akakadde kamu era wano abantu ne beebaza Kabaka okubaleetera obujjanjabi mu kitundu kyabwe. Twesonga nnyonyere ddala okwetaba ku mazaalibwa ga baffe Ssaabasajja Kabaka abagenda okubeerawo nga 7 enjawulo olw'ensonga nti yakatukyalira emirundi ebiri yakasiima okutukyalirako emirundi ebiri naye era neleera atuwadde olusiisira lw'ebyobulamu naye siira luno era lugenda kubanga lutugaseeko nnyo abantu baffe okubanga balamu kubanga Ssaabasajja abantu abaagala nga balamu. Akulembeddemu olusiisira luno ku lw'Obwakabaka Dan Kitaze Lubogera agamba bafunye abantu bangi nnyo era nga weetagisayo olusiisira olulala e Katosi abantu okusobola okufuna obujjanjabi bwonna okuggwayo. Ebitundu eby'emyalo, ebitundu eby'ebizinga era bassebo ne bannyabo bategeeza nti olusiisira ne bulungi bwasajjumbiddwa nnyo weewaawo tukyalinawo ebyokusoomozebwa nti abantu beetaaga okwongera okusomesebwa naddala abantu b'omu bitundu. Bano basoose kukola bulungi bwansi mu ttawuni y'e Katosi kubanga yonna ebadde ejjudde ebisaaniiko nga kuno bagasseeko n'okusimba emiti wamu n'okugaba omusaayi.